Wawawa, buli mukyala yali badde asika ebigaaga olw'emigaso egirimu. Ebigaaga muganda wange, omusajja abitunulako butunuzi n'agamba kikazi kyange gamba zima kyasika ebigaaga. Wala ijirabe, etamaddene, ebigaaga nga binene ate nga biyina omubiri. Muganda wange buli mukyala yali badde akyalira ensiko. Kuba buli mukyala agenda emmanju n'akojoba. Ate nga abalongo bano oba ebigaaga bino bisobola okuyamba okubeera nga tufuna infections mu bwangu. Olw'ensonga bibika obukyala ne bubeera nga tebwasamye bwasamye. Y'ensonga lwaki buli mukyala yali badde yeeyamba nga ye nasika ebigaaga. Abakyala bangi temuyina appetite. Imodu zammwe zatandika okubeera nga zisebengerera olw'ensonga. Infection tezibaggwaako ekyokulala. Amazzi gaabula. So tusika ebigaaga bino bigenda tuyamba okubeera nga birabisa bulungi obukyala bwaffe era nga birwanisa endwadde ezimu n'okutuwoomya nga byo. Amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiiwa wa The Bedroom Teacher. Muganda wange w'obanga oli mpya ku channel yange eno, nkusaba subscribing channel yange eno. Era w'ebanga ekunyumidde, nkusaba ojiwe ekigalo. Tugenda kusoma eddagala erisika ebigaaga mu bwangu ddala. Naye waliwo emigaso egiri mu kusika ebigaaga bino. Buli w'osika ebigaaga, obukyala bwo obeera obubisse. Kizibu nnyo empewo okuyingira. Era omukazi ayina ebigaaga aba abuguma, aba awuuma, nga bw'olaba ettooke eryo nga lirimu eddugobe mu binyeebwa, maama nnyabo. Ebiseera ebisinga ebigaaga bino binyumisa nnyo omusajja nga muli mu kikolwa ky'akaboozi kuba abizanyisa. Abizanyisa nawe n'ofuna kifeeling. Ebigaaga muganda wange byongeza obwagazi bulungi ne appetite. Omusajja ayinza obiyisaako olulimi n'ayisa ku bigaaga olulimi n'ompuliriza wansi lwewatandika okuba nga wakuba kkerere. Bannanga abasajja tuyige olw'olumu okukombako ko wansi eyo onompulirira muganda wange. Era ebigaaga birabisa bulungi omukyala, biyina emigaso mingi naye ogenda kusika ebigaaga kugwa omuntu atasikangako era kugwa omuntu ng'ogamba biruma. Nkiddamu, kugwe omuntu agamba biruma bijja amabwa ng'ekitengotengo ekyo kitya nnyo. Amalagala ga lumonde gasikira ddala ebigaaga ne biwanvuwa ne binyirira ng'ogasseemu ebintu ebimu. Ogenda funa kugwe omuntu nga toyagala kulumizibwa n'amabwa. Ogenda funa amalagala ga lumonde. Bw'omala funa amalagala ga lumonde, ogenda funa ekibwankulata. Bw'omala funa ekibwankulata, muganda wange, kyenyuma nnyo noteekamu ku ddagala ly'emikisa kayayayana ne kamuweebwa kateekemu ne kalufuno ne kamutuuza ompulirira embirigo. Muganda wange ofune n'omuzigo omuganda. Omuzigo omuganda ogenda gufumbako gufuuke nga gulinga ogulimu oyiro. Oba onfunye bulungi. So era ogenda kufuna kannanfuli bbiri nako kagatteko. Ebintu ebyo ogenda bisekula bisaana nnyo nga biri fresh nga bisobola okuvaamu otuzzi n'obisekula buki busekuzibwa. Omala obisekula obulungi n'obigattamu omuzigo omuganda ogwo. Bw'obanga omuzigo omuganda tosobola kugufuna ne black seed akolawo, kwatamu ebyo eddagala lyaffe lituva okukola, okwatemu oyiro otandike okupulingisa engalo ssatu. Tupulingisa olugalo olusajja, ekidirira ekisajja n'olwa wakati. Oli waddembe okusitama, emikono n'ogiyisa wansi kuba wositama oba weerengerayo. Era oli waddembe okwebaka, amagulu n'ogafunyamu katono era naawe oba olengerawo. N'okutuula
amagulungu gafunyiza amuko katono era na wobolengera wosobola okupolinga naye nga emikono giyisiza wansi. So tusike ebigaga tufuuka abakyala tuve mu baana abato. Bakazi bangi balinganga baana bato. Ngero mtu ni omwawulira ku biza byalina n'ogaati n'olumbugu lwa muntu mukuru ono tayina. Naye tusike ebigaga tweyagale mu dunia ya Mukama. Nkujukiza ntunda eddagala lya mazzige kikyala. Amazzige kikyala nabagamba ziwe ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyalwanda. Lisereza terikaliza liwomya n'okubugumya lirwanyisa endwadde za infections. Galante ennaku bbiri oba ofunye enjawulo. Olinywera mata bw'oba tonywa mata nkutabulira ettali lya mata ntunda musammuza gali agasammula. Ntunda eddagala lya manyiga ekisajja nakugamba ntunda muzina kyalo oliwo kuzina buzinyi. Tufune muzina kyalo ono ozine kye bayita okuzina. Ennaku bbiri oba ofunye enjawulo olinywera weeks bbiri. Libera permanent nawo mukazi bawo obo mwulira ngalaga yamu solo mugamba yongere kumanyiga kisajja tutunde dagala lyo kuwewa kugwo mukyala awewa banyina zebanji temuwewa manyina zebanji babazenira bwerere banyina zebanji muli mbufumbo na yekupu sake takwa wadde icho komi funa dagala lya muwewa we yambulule ehe mama nyabo mugana ngwe ntunda eddagala lyo kubera ngo li muganze elyo kwe yambulula ebizugo ebyerusa ebijjako obugalo obwakona era muganda wange entunda eddagala erisika ebigaga tulina basenga abasika eddagala erigeza akabina eddagala eripaapaaza era eddagala erizzayo ebbeere ne libeera nga liyimirira ng'omutima gw'embogo eddagala ly'omuntu nga yakukyawa ngaoyagala kukomyawo omwagalwawo ziba ennaku mukaaga aba akomyewo. Tukola bedroom issues nyingi nyo. Akume atakumira mpera. Mukama abampere kimusingo okwagala.